Mukulondo kwede, ekibiina kya NUP kyeriise enkola mu disitulikiti ya Bukomansimbi ng'ebifo ebyenkizo byonna kyabyetikka. Kyokka olukungu lwa bannakibiina kya NRM abamu ku beesimbawo baaluteeka kakiiko ka NRM ak'oku disitulikiti okubalyamu olukwe nga babasaba ssente okubawagira nga bwe baalemererwa okuzibawa baasalabawo okubalwanyisa ssaako n'okuwagira aba abavuganya. Naye Enjawukana n'obutali bumu n'abantu okutakwata ekibiina ne bakiteeka mu nsawo zaabwe nga bw'abaalwana ne gundi addira abawagizi be n'abagamba nti oyo mu mukyawe ne batandika okwerwana kyaleeta confusion mu bawagizi ba NRM abamu ne batagenda kulonda. Nabo bonnyini bajja ng'abamu tebeeteeseteese kujja kuwangula bifo ate nga baakwata kaadi zaffe ne batuleetera okuluuzinga ebifo olw'okuba nti bo bonnyini baali beepakeginze bubi mu bifo bye baali bazze okwesimbamu. Abalala ne boolesa empisa ezitaali nnungi. Bannakibiina abala gye buvuddeko baateeka akazito okubakulira ekibiina kya NRM ab'oku ntikko okuggyawo akamyufu k'ekibiina kino kuba ke kavaako emivuyo gyonna. Kyaddaaki entalo zino ziwaliriza amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda, Godfrey Kiwanda Suubi, okubiteekamu engatona sinka n'abakulembeze ba NRM ku mitendera egy'enjawulo ku disihotere Bukomansimbi basalire wamu amagezi butya bwe bayinza okumalawo enjawukana zino okusobola okuzza NRM ku ntikko. Mu nsisinkano eno abakulembeze bamuloopedde ekyabaviirako okuwangula omuli bannakibiina obutabeera bumu, omuyaga ogwaliwo mu kiseera ekyo, enjawukana mu bakulembeze b'ekibiina ekyabaviirako okusiga obukyayi mu bannaabwe, abakulembeze b'oku ntikko okulekerera bannakibiina n'ebirala. Ssentebe w'abavubuka ba NRM Bukomansimbi, Joseph Ssewava, agamba nti mu kiseera kino batandise kaweefube w'okugatta bannakibiina okuva wansi okusobola okuzza abawagizi baabwe engulu kuba bakizudde nti waliwo bannakigwanyiza babadde bongera okusajjula embeera buli lukya nga bagezaako okutambuliza bammemba mu nsawo zaabwe. Era nti okwegatta g'emaanyi era tutambulidde ku mulamwa nti amaanyi g'okwegatta wakati mu kulondoola ebyo bye twasuubiza abantu okusobola okuweereza abantu obulungi. Tukkiriziganyiza ffenna nti teri muntu munene asinga kibiina. Ruth Katushabe ng'aliko omubaka wa Bukomansimbi North n'awangula mu kalulu akawedde awanjagidde aba NRM okwerabira enjawukana ezibaddewo n'ezabaviirako okuwangulwa wabula basonyiwagane. Buli bwe nasobya ng'ali wano n'atali wano neetondedde kuba NRM ne Mukama Katonda. Ssentebe wa NRM Bukomansimbi, Shafiki Mwanje, ategeezezza ng'olukiiko lwa NRM olwa disitulikiti bwe lwataddewo akakwakulizo ku muntu yenna aneetaba mu kamyufu ka NRM okumala okukola endagaano nabo nti bw'agwa mu kamyufu k'ekibiina takomawo okwesimbawo ku bwannamunigina okusobola okwewala emivuyo. Okwesimbawo alina okukkiriziganya naffe na sayininga endagaano eno oba memorandum, bw'agwa takomawo era bw'akomawo kiba kitegeeza nti oyo abaze kulwanyisa party, naye ekyo kijja kuyimirawo oluvannyuma lw'okuba nti era tutaddewo enteekateeka ennungi eyakamyufu omuto kavaamu nga talina kwemulugunya konna. Ate ye omubaka pulezidenti e Bukomansimbi, Jane Francis Kagai, n'omumyuka we Fred Kalema Parks basabye abantu okubeera obumu n'okuwuliziganya okumalawo obuzibu buno, kyokka bano baloopedde Kiwanda abamu ku bassente ba NRM abeekobaana n'abagagga ne batulugunya abantu. Ino agali awamu egalume nyama. So bwe tunaakomawo ne tutegeera nti agali awamu g'egaluma ennyama, tujja kusobola okutuukiriza byonna bye twagala. Nsaba twetereze ku mutima. Mu kwogera kwe, amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda, Godfrey Kiwanda Suubi, asoose kunokolayo ebimu ku ebyo ebyabaviirako okuwangula mu Buganda, omuli okubeera n'ebyesimbyewo abasukka mu omu kyokka nga bonna ba NRM, ab'ebyokwerinda okutulugunya abantu, ekitongole ky'ebyettaka okunyigiriza abantu nga bagaba ebyapa ebifu n'ebirala, olwo banna NRM ne basongebaamu nnwe. Nga ba NRM twasikira ebizibu byonna gavumenti byali ekola n'ebitongole bya gavumenti byali ekola. Poliisi nga bw'etulugunya omuntu tebalina bulago bakibala kuwa NRM. Bwe bitongole ekitongole ky'ettaka bwe kinyigiriza abantu mu ngeri y'emu, ono anenyezza akakiiko ka NRM ak'oku ntikko okulemerwa okutegeka akamyufu ka NRM obulungi ne balemera n'okussaawo olukalala lw'abalonzi baabwe, ekintu ekyatabula okulonda kuno, n'asaba ekibiina okwetereeza nga beetegekera okulonda kwa 2026. We call this confusion part of it our souls if they not part in the borders. Can I tell this little part of Rudy Riwaku? Yeah, I know who will have a moment.
Onera wabudde abakulembeze ba NRM ku disitulikiti abataddewo akakwakulizo k'omuntu ayagala okwesimbawo mu kalulu k'ekibiina okubeera abagendereza nga bakola endagaano zino.